okulonda tusobole okulaba nga tulonda abantu watuufu. Mwebale nnyo mwebalize ddala. Kale sebo oba yakuwaaki Erias kimu bibiri Erias by the way Erias akomawo okuba Lord Mayor kwesimbawo akomawo ono naye sebo mwalimu mubalira agende ku ntebe y'obukulembeze Sebagire akomawo gwe ngenda okukwata ngenda kuwa seconds wangi. Alo wangi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Olubalo okuweereza sebo. Ebale kuwuliriza. Ono omukwaya Latifa okusinzira eno Lwabenge Kiraga. Sanyusa okuwuliza. Alhamdulillah. Sebo amawulire agaffe ewaffe Lwabenge. Tulina akakuba alhamdulillah tugenda kusima kusinya kya mmwanyi. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ebale okuweereza. Ebale kuwuliriza sebo munnange oweerwabenge mu mbeera yonna ebale kulaba nti owuliriza era nabo bonna abali awo bonna beera nga obatugambira nti kye bakola kyakabi nnyo okubeera nga bakukkiriza n'otuwuliriza oba nabo ne batuwuliriza mu mbeera yonna mu ngeri emu. Weeyongera okumanya mu program Entanda ku makya akutuusibwako Queen's Park Schools Esisangongolo ku luguudo lw'Entebbe essomero ery'Ekyasa erisomesa abaana okuva ku nasale paka P4 ab'ekisulo n'abaveeka ng'okuwandiika abaana kugenda mu maaso bakubire ku 075 177 235. Nga yabasuubiza omusajja munanga Omuyirani nakugamba ono alina amawanga agamuliko mukisa amuza tuli fena Kalema Shafik Chiwa Khalid tuli fena mu mbeera yonna bana abasajja bamusuubiza ne bamugamba beera byonna ng'obikola tobaako kyotya totya musajja mu America ffe tugenda kukuyambako totya musajja mu America tuli mabegawo Venezuela Nicolas Maduro kati yakutte amaato twagenza ogeekenneenya nga ga musajja mu Irani nga ga musajja mpuliza mu Irani yagakutte n'agasembeza ku nnyanja ne gaddeyo okumpi n'amaato g'eggwanga erya America ne bagamba kati kazaabika emipiira ne bamugamba kazaabika emipiira bannange kakati embeera ebisigadde byonna tulinze bulinzi kulaba kiki ekinagenda mu maaso kiki ekinaava munanga mpuliza saidi zeeyo kati ntandikira ko lero Middle East lero ntandikira Middle East ali ku Pale FM nzikiriza tugende ko Middle East ewo omusajja Omuyisirayiri ewo omusajja mpuliza mu Isirayiri wakati nga Saudi Arabia yamazidde okulaba nti etandikiriza mpola ewuttula obeegezaho okulaba nti munange ekuba abasajja aba Yemen oba munanga abasajja bahuthi ono bamuwonize bamugambye tugenda kukukuba ono Saudi yamazenga alinga yategedde kye bamugambye ono bamugambye ssebo mukadde waffe munywanyi waffe tugenda kukukuba nga tetunnaba kukukuba nga tetunnakuba ddayo ewa mukwano gwo ddayo munanga mpuliza ewa munnowo omutegeeza akusindise musajja mu America ali ku Pale FM musajja mu Isirayiri yamuteekamu ensimbi yamupikaapika yamuwaga amugamba sebo genda olumbe tetujja kulaba nti munange tukubeera emabega tujja kukubeera okumpi wabula ono yeerabidde nti abasajja aba bamagulu meeru tobeesigamirako bano tobeesigamirako mu mbeera yonna genfuna nti waliwo bakagezemu nnyo bwe tukyanoonya bali mu Middle East bali mu kutaataaganya wali mu Redis bali mu kutaataaganya internet ey'omusajja kuba waya ziyita omwo waya za internet ziyita mu Redis ziri mu Redis wansi kati abasajja balina obuzibu bwa internet munda mawanga ga Europe balina obuzibu bwa internet ne Asia kakati bano abanene bategeeza bagamba
ali ku Pal FM abanene bagamba nti kati wali wazirimu ampuliza bagamba nti wali wazikuwatamu mu mbeera yonna waliwo abali emabega bandibanga bano basajja abayirani bandibanga ali ku Pal FM bano basajja munange bayirani kubanga bagamba omusajja Omuyisirayiri bagamba n'abasajja b'Amerika nti mwe tumaze dde okulaba nti tubeetoola wakati ku lukalu ku mazzi ne mu bbanga wonna tuwabeetoolodde dda mujje twekuba mwagala kulwana mujje muleete ebyokulwanyisa tusobola okulaba nti munange twekuba tulabe ani twawula omusajja ku mukazi twawula omulenzi ku muwala mu mbeera yonna Isirayiri bagitidde abasirikale baayo Isirayiri bagikubidde abasirikale baayo olunaku lwajja omusajja omuhuuthi we yalumbye munda mu ggwanga lya Isirayiri n'abateeka ku bunkenke yavuddeyo negamba nti waliwo omuntu omu afudde twageze okusaba olunaku lwajjo nga abantu 6 ate abanene ababedde 6 mu Isirayiri Huuthi be yakatta mu nnaku 3 ababedde 6 tebaliiwo sinti be bakafa bokka bangi bafu lwakuba Isirayiri ekweka amawulire banampuliza ebakweka naye nga ali ku Pal FM ababedde 6 abanene Evarist oli ku YouTube tuli fena ababedde abanene 6 ba Isirayiri bana abanene abasajja bahuuthi babajje mbulamu obwensi babase efananyi bwabwe mbirina wano abasajja babikubye ne babitulaga ne bagamba bano bafu abamu kubo abasatu Irani be yavaayo neetegeeza neegamba nti twategedde we muwangaalira twategedde base we mukolera twategedde ne bye mukola twategedde abazzukulu bammwe twategedde abaana bammwe ye mwe mwakwata endeege mwe mwakwata ebikompola mwe mwakiri mu 5 kuno kwabaddeko omukyalo omu n'abaami 2 babajje mu bulamu obw'ensampuliza ali ku Pal FM Irani be yalabula ne bagamba nti tubamanyi we muli tugenda kubayiga omu ku omu abo basatu bafu Irani era kigambibwa nti ababiri bafiridde ku airport abahuuthi gye bakubye ndozo lengera connection abahuuthi gye bakubye airport yewe bakubye ali ku Pal kuba olunaku lwajjo basiibye n'okuwosa ejjo kuva ku Sunday lwa 6 Sunday Monday Isirayiri yasibye bagijojobya ku airport zaabwe ez'enjawulo kuba kati abasajja ze batagekinga Huuthi egamba nti zetagekinga teri adduka bano babaddera ku airport nga balina gye balaga ampuliza bano babadde balina gye balaga ne babagwako kiyiifuyiifu ekikompolo lwakasukiddwa ne kibakubiramu si nti babadde batagetinze bano nti babakuba ekyo sinabakulaba nti munange tukiyingirako munda wabula Irani yakugamba tujja kubanoonya tubakube mu mbeera yonna kakati babakubye kati era olunaku lwajjo yingirako mu Bahamas Abahamas bakoze olulumba era ku basirikale b'eggwanga lya Isirayiri era banene babadde ku kimotoka ekirwanye nga kirawuna kitambula munanga mpuliza kiyitaayita amasasi ganyosaawo ampuliza amasasi gavuze kakananga 6 Abaisirayiri 6 bafu 6 abasirikale ba Isirayiri bafu bavudde embulamu obwensi wabula genfuna galaga nti Spain bano bamaze okulaba nti munange bateeka envumbo ku ggwanga lya Isirayiri babagamba muve mu Gaza muve mu Palestine nze ndi wamu na Palestine Spain emaze okulaba nti munange eyatula eyimiriza ebaninze ebyentambula buli mu Isirayiri yenna bamugobye mu Spain buli mu Isirayiri abadde asuubira okujja mu Spain bamugambye totawaana tojja ne bana abaliyo bagenda kudda Spain
era egamba nti nze ndi mweteefuteefu ndi already okuwagira eggwanga lya Palestine mu mbeera yonna. Oyani Spain, oyo mu Spain. Wakati mu Isirairi munda ebyo ngomaze okulaba nti okyabitegeera nabyo tukyaliwo Netanyahu Benjamin wakati nga abantu beekalakasa ku mitimbagano ku nguudo ez'enjawulo mpola beekalakasa. Kati motoka za gavumenti mu Isirairi babongedde security, bagamba ekibakubya kuwuliriza Netanyahu butamugamba kuvaako. Temulina musango mwe kuba temusalawo, omukulu yasalawo. Kati banoonya abanene mu magye abatowa order, abakulembera ebibinja ne famire zaabwe bazinoonya. Kati bakwata abantu babagamba mmwe abanene katubakube mugende mugambe mukama wammwe Netanyahu Benjamin ave mu Palestine, yesonyiwe Palestine, ave mu Gaza. Kakati akulira Democratic Party, Israeli Democratic Party, ono akolimidde Benjamin Netanyahu. Netanyahu kyavudde nategeeza n'agamba nti nga baagala bave mu Palestine bano bawanike. Netanyahu ategeeza aba Hamas nga mwagala tuve mu Palestine mujje mweweeyo. Hamas yagamba ekyo kikafuuwe kigende mu nnyanja kigweyo. Tekisoboka. Ife ssebo tukeere ku makya tugambe tuwanise basebo tuwanise mujje mutwale Palestine. Mutulimbalimba tetujja kuwanika. Kakati kyebakoze ali ku Pale FM abanene ab'opposition mu Isirairi bagamba Benjamin Netanyahu beera mugezi okwate ekkubo oveeko oteeke ebikola wansi. Wabula ono bategeeza bagamba nti ono akimanyi wagambye nti entalo zino ziwedde agenda mu misango era akimanyi nti wazitepinga down security egenda kendeera. Gye bawa omukulu ng'ali mu buyinza si gye bawa omukulu ng'avuddeko. Okategedde abamunoonya bangi, Abahamasi bamunoonya be Palestine, Abahuthi Yemen bamunoonya, ne Iran kennyini emunoonya. Era emugamba anytime any day tujja kukukwata tukufune tukube. Wakati nga baleese baagala okuva mu ndagaano eyo bayina n'ab'amateeka ge bataddewo. Kyova olabanga president ne minisita w'ensonga, foreign minister w'ensonga z'ebweru bagamba tusooke tulindeko. Kyova olabanga Abajamani, Abangereza n'Abafaransa beesitudde bukubakuba ne bakwata ekkuba mpeza ne bagenda munda mu ggwanga erya Iran bali mu kuteesa ku nsonga eno. Iran tova mu ndagaano. Endagaano eno ya nyukiriya. Kino kye kibadde kisigaddeyo kyokka. Iran okufuuka North Korea kera ku makya n'egamba, njukira mulembe gwa Trump guli ogwasooka yaddamu n'ekikoonako, ne bagamba mu butongole, nze nvudde mu ndagaano zonna eza nyukiriya. Yali Kim Jong-un owa North Korea. Russia yabagamba temunyumiza. Ali ku Pale FM Iran waliwo omukago oba ekitongole kye bayita NPT, Non-Proliferation of Nuclear Weapon. Guno omukago Iran ebaddemu eri. Bano bagamba nti bakuuma mirembe, baza kukwewaza amawanga kulaba nti gakola zi nuclear ez'enjawulo, era nga bakkaanya ne bagamba nti buli nuclear gy'okola tumala kugimanyaako. Buli kimu tulina okulaba nti munange tukimanyaako. Nga nange Steven tuli fena
buli kimu balina okulaba nti munange batuula mu mawanga gano ne bakikkaanyaako ne bakimanya. Kati Iran egamba nze mbivuddemu. Okuva 1968 bano abasajja basayininga endagaano eno era nga bagamba tokkirizibwa kukola nyukiriya. Tokkirizibwa. Iran yasayininga 1968 Iran ekera ku makya esayininga nga bakkaanya bagamba tokkirizibwa kukola nyukiriya gwe mu Iran. Yensonga lwaki Iran ebadde ejja ebagamba nze sina nyukiriya, nze sina yatandikawo etyo ne bagamba sina nyukiriya, nemala ne bagamba sina nyukiriya naye ebimukola mbirina. Kitegeeza yali amulina. Iran wakati nga yasirika kuva mu 1968 nga batadde omukono ku kiwandiiko kino, Iran yatandika okusima zitano, n'esima zitano n'etandika okuyingiza uranium ne kemika endala n'ekola zi nyukiriya. Iran yakwatagana n'omusajja omurasha ne bakola nyukiriya mu bubba. Kati Iran ebakutuma basaba nyukiriya ku listi ogiwandiika kyekyagala okugikubya. Kati eno yategedde yagenza okukebera mu bitabo enoonya ekigikubya. Omusajja nnumba asinziira ku ki yagenza kigwako akawaayiro n'ekagwako nti ssebo fayiro yiiri mugireete. Iran tuyingiriramu wano nti okay tuveemu. Naye wakati mu kuvaamu tebamalaga tebadikitatinga balina genda mu palamenti. Era wano endagaano eno gye bateekako omukono nga bakkiriza IAEA, International Atomic Energy Agency, ng'ekkirizibwa okuyingira mu Iran nejja neerondola ddala kituufu endagaano gye twakola ogiriko nti tokkirizibwa kukola nyukiriya. Ajje makolero ag'enjawulo alawune ag'ebyokulwanyisa oba nyukiriya talimba ne babadde bakikola. Wabula emabega wali after olutalo nga luwedde 12 days ennaku 12 ono omunene akwera IAEA omukiise mu Iran yagobwa, yakwatibwa ku nkoona, yafubutulwa. Bamugamba tukulanga ekintu kimu, wakira ku makya n'okubira Amerika essimu, Israeli essimu n'obagamba nti tukola nyukiriya n'obalagana wuwa nyukiriya wafu kuba gwe weke yali amanyiwo omugwira. Abasajja ne bajja ne bakuba target basuubira okulaba nti nyukiriya wali tugobye, ne bamugoba. Era n'abagamba ddala kituufu bangobye naye akasajja kalina nyukiriya. Ka Iran kalina nyukiriya bannange. Lugambo si lugambo. Mu ndagaano eno omanye byange bya facts. Era akatabo kange tekanvaako facts. Mu ndagaano eno mulimu China. Kyogamba China terina nyukiriya. Mulimu Bufaransa. Bufaransa ye kyabitambulirako. Mulimu Russia. Eno yava muda. Ali ku Palefem. Mulimu Bungereza. Mulimu Amerika. Mulimu Iran. Bano bakkaanya 1968 twaite tulina ku nsi. Bano ne bakkaanya ali ku Palefem. Kakati Iran, Russia eyina saba nyukiriya emulina. China balina nyukiriya wamulengedde ku parade. Bufaransa balina naye bakyali ku ndagaano. Bungereza balina naye mukadde. Amerika bamulina ate ali active mupya. Ne Iran balina. Kati Iran banoonya babadde banoonya ekibulijje bano kwe basinzira okubakuba. Kati bagamba katuve mu ndagaano eno, katuve mu mukago guno tubijjemu tubiyuzeemu, tumale okubivaamu kale muddemu tukube. Awo ne Amerika bali mu kubala n'Amerika ebabala bagibala. Nawe Amerika nawe kakati jangu why Amerika badde bakuba ng'esinzira wano. Kati bali mu parliament batesa bagamba tuveemu. Wabula amawanga agaagaana kuliko Israeli gagamba nze siriimu, Buyindi teriimu, Pakistan teriimu ne North Korea bivaamu. Kati ali ku Palefem. Abasajja batudde nakati bakyatuula. Batuula bagamba tukaanye tuve mu mukago. Tukaanye tuve mu mukago.
tusobole okukuba betukuba nga tebasobola kutuddiza oba abatulumba tubakube wabula ono omukulu wa Iran wa parliament munda munange mu ggwanga erya Iran Qalibaf head of Iranian parliament ono lutula alonge nga Zahara we yalongezaayo kano ono lutula mpuliza alongezaayo yabagambye tuwumulemu nga intese zikutte wansi wagulu abamu bagamba tuguveemu abamu bagamba tetuguvaamu president wa Iran yabagambye musooke mupozingemu nyina kyennengedde foreign minister Aragakye n'abagamba musooke mupozingemu kati Qalibaf oli akulira parliament ya Iran yasinzidde kuba n'abanene okusaba kwabwe n'agamba parliament njongezzaayo olw'ensonga nti bafunye ebbaluwa eva mu ggwanga erya Bufaransa ne Germany ne Bungereza babagamba temuvaamu bambi mututuule bano bategedde target nti kati batagetinga bo Iran yagala kuba buli kiramu ampuliza Iran baagala kuba buli kiramu baagala kuva mu mukago guno basobole okuba buli kiramu that is Iran ebala mugibala etuula enoonya kiki babadde basinzirawo okunkuba nti wano kati kanveemu tukube Isirayiri nga tewali atukwatako wekuba kulumba Amerika erumbibwe nga tewali atukwatako niwe tunaatuuka okuwoolera nga tukuba buli yayambako Isirayiri neyagigamba Isirayiri weewaawo Iran yagamba nja kukuba neyagamba bugambi weewaawo Isirayiri weebale just thank you tujja mukuba kati bali mu kwejja mu mikago gyonna Russia egisinga yagivaamu North Korea yagivaamu Iran eri mu kuteesa wabula abantu bagamba mubiveemu tusobole okukuba omulabe ne Saudi mwajja okugendera omwo Iran yagambye sabiti ewedde nti mwakuta prime minister owa Yemen ow'Abahouthi bino byonna baagala kubizinga bakube era n'eno mission yakubirako Amerika in case Amerika ezzeemu okulumba Iran kuba olulumba lwengedde kati Amerika ezzeemu kusonga kweyesigamira zino nti ekola nuclear eyawukana ku ndagaano gye bakaanya kati Iran egamba kati katuve mu ndagaano katugiveemu onoonye wonkubira nga tolabawo nange nsobola okuddiza nga nedifendinga abasajja bali mu kwebala ono kyakoze okusoomooza yakutte ebyokulwanyisa n'abigwa Nicolas Maduro owa Venezuela Iran tubirengedde nga bya musajja mu Iran olengera nti yasoomooza ye gwe mulimo gwe kankusoomooza nkukube kuba nze nkusoomooza sikubye China ekikola wali ku Taiwan kazinga North Korea akikola Kim Jong Un ngabikola ba South Korea ono North Korea okumanya nga asoomooza kino ali mu kulya kino tekigire oba nkireete ntya kisabike ntya North Korea yatuuka n'okukwata ennyonyi yatuuka n'agamba bannansi okumanya nga asoomooza yatuuka n'agamba bannansi nti aba North Korea yenna yagala okweyamba ekyetaaga ekinene toddamu kitwala mu kaabuyonjo nedda gwe tufuna wooteeka oleeta otuguze owulira sente eziri awo Ambrose owulira sente nti gwe tuleeta otuguze ye kyakola wagula bino mbu kabuyonjo yange ejjudde North Korea agamba bwereere njija n'enjiyoola gavumenti kyakola kyeyakola emabega wali nga ateeka mu nnyonyi ng'asiba mu kaveera nange kimu ayina effuja ng'asiba mu kaveera
kino nyino kigambo nansonyiwa kuba ndi mukuwamo asiba mu kaveera oba ka black oba ka green oba apima n'oppima n'ateeka mu nnyonyi n'agenda mu South Korea n'agenda ng'ata oba bakusanga wa oba oli ku mmere oba oli autu oba wasaze n'enviiri ng'olina kawalaata otambula kakati nange kakati ali ku Pal FM oyo ye Kim Jong-un waato ampuliza wasoomooza abasajja ba South Korea okategedde kakati wenva wano mba mukyamu mba nyina obuzibu bwenkoze owaayi ombuzeeko ennaku zino obeerawo naye ngenda okufuluma nti oba oluusi oba onywa ku tuzzi manyi tulina otuzzi otubuguma wano mugamba mutya kulikayo mu kapiira twavuddeyo n'essanyu naye nga tunagenda mu World Cup bya Katonda twali tusuubira nti awo tunaatuukawo ekikulu tuba nnyo mu kibalo Uganda eringa Arsenal tuba mu bibalo eva tuba na penna kapapula amazima Arsenal tebabala nnyo nedda ebya Arsenal zibaliiki kale katusabe empozi eri nga bikyali ate ffe tulina we tubalindira nga beekubyekubye naye Uganda Katonda yasinga okukola katusabe inshallah Mukama Katonda mwebale abazamyi be namwe abawagira bayira bika nebaze buli muwagizi ayagala eggwanga lye mwebale kuwagira olusinze byonkwata nesigenda mpagira mu mutima kubaka akadde kabaka kakwetalo sawemo kabaka nze ekituufu kanyingira kuba mbalina byenkwasaganya ate batukozesa munnange nusu ku nusu 225 omusomo gaggadde okukyusa obulamu